This is the final channel B in the no. Gabuli Joe, the final channel Verao Okutu Sako, Emboze Zenjauro, Okuva Mumwe, and experience Zenjauro. Never Nafe, Bakadama, never Sekadama, never Shagara, Nimutufu. Njogero lwala bundoza nukuba kati budinda ku final chan shagara zitegeza ati mukozi au smaidera nanya akola mukozi wo waka au mukozi wo waka abera shagara shagara nze bambita zanero amanya gafe mama babiri Agnes babiri Makova. Babiri Agnes mulongo obera mulongo mulongo babiri ali omulide ko eh babiri sala oba babiri Sandra Sandra eh nze mbanyi babiri sala bwero kunda sanyo mbozi de judo fi babiri eh babiri nje ikituleso wano oline mbozi experience yenjawulo munsi za abawarabu nga wotu kida wano lwalero embozi eri ku mimwaja abana Uganda oba abakadama oba sekadama oba mannaffe bonna abakolere emitala wa mayanja abali asente zaabwe baba onya abonye yo butambi tubufuna abafudde babuduse mu biyumba kati simanyo tugenda tani kilo bade mu nsimeka ezaba wala kale kangamenti wonna bbiri gozigatta abade mu nsibbi wonango zigasi wacho ugambia ezo nango zigasi anti kati Dubai njigatta na Abu Dhabi na liye Dubai nembera Abu Dhabi ne Saudi kati Dubai njigatta wamu na Abu Dhabi kubaza Dubai na Abu Dhabi zezimu Saudi Arabia na iye bayanja wolo Mojeko zineweza Kenya, Tanzania, Misti ya Fe. Neyo na yo badeyo? E, naliyo before. Wasoka wa? Nasoka Kenya na Tanzania. Mbulida urugendo lukutu omuna Uganda. Urumutu use Kenya na Tanzania. Eyo wali okula yote. Nga mpaka sa. Ngo mpaka sa mungeriti. Kula. Ngo mkazo kuno onyasente. Ngeda nefune mirimu kusugula. Kula mawoteli. Kwenye. Kati, kati nsiche ya singo kutu lukunya muzona. Jetu watu tandikia. Zine biri. Zili wa Dubai na Abu Dhabi. Aye. Dubai na yetu lukunya. Pakumbozi ye Dubai. Vangambe Dubai yeyo. Awana wadu kamu viyumba ni wakienda. Brenda mayozo umumanyi. Nda hova mpulira mugulilo. Nyingo kunduka baduka. Mkiaba na Uganda. Wadu uke Dubai. E, midi mweji batu tewe jivula. Nga waga be kolere jiawe. Jena kolere jiawe. Nga batu loka. Atema na Uganda boka. Kati osobolo genda wene usangayu na Uganda boka. Aba abaduka. By the way, saduka ako. Nizibunavifu na ne saduka. Sagenda yuku vaa. Naloza angamu. Nti. Togenda kukole wachi. Ntu chimu. Kechisingo kunti isayo. Bwena naloza angamu kudukobo kupala. Nga ndoza mwe chechigendo kuntu kako nengamba. Mubiri gwange. Wacho gama nti togenda kole kwa chintu. Chima wala buba kola bati. Why? Nyumia. Ibyo sivi yangu. Zemanyi experience jivaita mumuli mubano. Bebatu abaduka ne babatu wala yubu tuwa zeno jivu lila jivu kolele bichamu abakazi. Wale neba nabe yetu ndo wetu. Sibu wa chile. Wabayo ngabobe yetu ndabekolele ajabu. Olio nebano gabo okutoloka kwabwe kubasula mu buzibu. Omuntu ali wano ku final channel akulaba. Kati gwe wakolera yote watoloka naye wawulire emboozi zaayo. Nabimanya byonna. Era ngamuwulire kuba kati wali ali mu kiyumba saawe eno nga atadde katulaba. Ayinza okuba agamba bosi wange antulugunya. Nga tannatoloka soko mubulire buzibu ki bwayinza okugwamu nga atolosa. Kati nganze kyantiisanga okutoloka kansooka nkikugambye nga nti emiggo nti ekkomera ne poliisi awulira waliyo ekkomera lye bateekako okunzigyako passport nti okunsibirayo oba okumbaaninga okunzigyako ebinjogerako ne bakubaaninga ng'ate tokoma ku ekyo ku mubiri gwe wabaawo ebikutukako kubanga otulugunyizibwa eba kyansi mulimu abalina emikisa gyabwe nga tewali kye babakoze mulimu ne bana abatoloka ne bagenda gye beetunda nga tebafunyeemu buzibu mulimu abatoloka ne bafuna ebiyumba ebirala oba ne batandika okwetwala bokka nga balina paasipooti zaabwe abaana b'omukisa bagulina naye nze nga nze ku kyemmanyi ekiri emiggo ogifuna bakumenyeemenye oba bakuggyeemu mannyo oba maaso oba bakusazeeko omutwe oba bakuwaayiriza nti wabadde n'omwana oba omusajja nti lwakutoloka nti oba obbye jjukira era okomerera mu kkomera
oba okukutta okukukola ebingi nga bya bulabe kyekisinga okungumya ne ngamba wakiri wabaawo ekizibu oba nkwatagana n'abannyamba oba tebannyambye n'oguma paka mukama ali kujja mu Guyumba naye ngaera oyita mu bingi wekiyumbakulira bannayuganda bangi baziikiddwa mu ddungu eyo nga kampani ezabatwala oba tezitegedde ziganyo bayamba obanga waliyo n'alowooza nti omwana wange yagenda eyo omwana abodabiwa naye nga bamuziika dda musenyu kituufu nga famire temanyi babaziika mbalaba babaziika abalenzi n'abawala si bawala bokka ate abalenzi bo bafa nnyo naye balwawo okubamanya basinga kumanya bawala kuba ffe tuleekaana era nali ngenda kubuuza lwaki buli katambi akalya gaabonaabona nga kavudde eyo kaba k'abawala abalenzi bangi bafa bafamukimugunyu naye n'engeri abamu bafa mu kuttibwa mu bannaabwe bannayuganda bannaabwe okubatta babalyamu enkwe bannayuganda munasobola okuttira eyo battiŋŋanira ddala ebuwalabu babalyamu enkwe asobola n'okupangira ne bakuziika ng'era famire temanyi abamu babatunda oba nga zisaddaaka ne babawaayo bannawulira babajjamu n'ebitundu by'omubiri ebyomubumba bino ebintu omanyi ffe tulina bingi eby'omugaso mu mubiri ne bakutwala bw'atakubuzaawo kutwala walala okutundirayo era akutundira omu mwennyini naye nga n'abalenzi bafa ate bafa nnyo babaziika mu ddungu abamu n'okubalemeza mu zifiriiza paka ne babeera eyo kati gwe mbuulira Dubai wagisanga otya wagambye Dubai ogigatta n'ani na Abu Dhabi njigatta kubanga tovaayo n'ofuna visa ate n'ogenda Abu Dhabi kasita oba n'egundi yaayo waka pamiti yaayo osigala otambulirayo wo otuuka otya Dubai nyumiza okusimbula okuva e Uganda nga si kunyumiza bya East Africa nyumiza okuva e Uganda ogenda Abu Dhabi wa kitegeeza kati osaze bulungi story kati okuva wano nalina mikwano gyange ku Facebook nga abakwano bange bawala ku Facebook sibya ddala wabula Facebook media kati nenkola kine mbagamba nkoze buli kimu ngobye ebyebulaaya nga bandya sente nagoba ebyechina ebyechina byali biyiseemu naye ekizibu ekyaliwo nti abantu baalinga babatwalira kwetunda ate nga babakwata babakuba amasasi babakwatira ku bisaawo ebyeyo bannange ekyo n'ekivaako buvi n'ekisazaamu nze nganze naye nga nali mmaze buli kimu n'engoba ebya Canada nga bengobako banziba nga bandya ssente ababigoba abatwala abantu nga balya ssente n'engoba nti ngenda US ekyo nakigoba emirundi mingi nga nsinga ebintu byange ntunda amayumba ntunda zipoloti nteekayo ssente zange neewola nkola ntya naye nga banziba nga bubbi nga tebantwala nga ate tewali kye bakolako nga bafere mirundi na mirundi ku bya US ku bya Canada ku byawe eyo simanya London naddala abaana be London ate abo bo abaliyo be banfera abaana Uganda nga bali eri bennyini nnyini abo bo nga bakolagana n'abantu baabwe abawano ne bakubba ssente nga ate n'okutwala tebakututte kati nyumiza otuuse nembikowa n'engoba ebya Dubai nafuna abawala ne mbagamba njagala kujja Dubai naye nga simanyi mirimu gye bakola sijja kuliba wabula nga mmanyi nti babeera Dubai bakola kati munnange we nagoba ne bankonekitinga ku anko waabwe anko bagamba kojja anko bamita anko anko kinene walaizokoja anko zaagamba kojja yes tebagamba kojja oli watagamba kojja wange anko ba anko bangi bagamba tulina anko waffe bamita Steve asobola okuyamba n'okola si n'otambula kati abawala nga mbanyumirizaamu sitole zange n'ebizibu byange byonna eby'emabega ne anko nenkola ki nemunyumiza n'agamba kale mpa butaano Dubai ko nze sibulina nkunyumiriza ebizibu byange n'akamala n'okubbibwa n'agamba kale mpa buna nti sibulina mpa busatu nti sibulina mpa bubiri kyenda n'akoma okwo n'obunoonya obubiri kyenda nnoonya mbiro no sipiidi ate naye bwe yamanya nti njagala nga nteeka ku 210 nga bali aba US bwe banteekanga ku 210 toyagala geni nenoonya ne ngamba oba osanga naye ali sirias kasita abawala oba osanga tulinamu ekisanga bya ddala munnange we nanoonya sente nenzifuna n'agamba tugenda kukukolera ku visa ne tiketi nga passport njirina olredi kuba nali nagitambuza dda naye nga mu East Africa kati omusajja we nafuna nangamba weetegeke we neetegeka ne bangambe olunaku lwe n'atambula we lwatuuka nentuuka ku kisaawe nga basindisa visa ne tiketi yange nga mbirina nagenda ku kompyuta ne babimpa empapula zaali mu mpapula si mu passport
nenge na nituka kusawe ne bangamba oja kusasula sente okuyitawo twalago na nyina gwenzi wa sija kumogera ku migration sija kumogera nozi wayo nezi wayo erange nguzi yaba na Uganda wewe otuka wongo mazizi wayo ku mobile money simu ngalo sibi akulabisa abantu tuka wali na akumanya no mubulira bwoyamba na akukiriya linga nokola che noyitawo nali sinaita ubangamba nina munnange ali ku kisawo agenda laba bazadde bene ngenda tambula naye ne bampe namba ye ne mugamba nyawo ye gwe ne tukwatagana ntyo yogojja naye ndo zabama nyanti lwaki ono muwe mitwala atano kye kikuwese mitwala atano ku kisawo kuyitawo visiting visa wagendera ku visit visa yes Kyogamba tebakkiriza muna Uganda kugenda kukyala ko Dubai. Kusumbuwa bichulaga watu wala tugende bibyo no biyitako. Otitagende. Todda kubane no tenera butenezi. Koyo gwakoze chugwakiri yalinze. Ngotereranga baba wakuyisa awawo. Tebakwetoloza olaga wajindi. Olina litani nti njirina. Naye ngojirina. Ngateriwo. Kwa ogenda kwekola naye ogendedde ku visit visa. Already ndabo obuzibu mu maaso. Nanti ate obuzibu tebuba Uganda. Muli eri gye tugende eri. Okitegedde. Kati munnange nga ngenda nga bangamba abawala n'omusajja benja okusanga ku kisaawe kuba bengendera bebanfunira omulimu nga gwa office. Ofunye office ennungi nze simanyi biri bino byengendako. Mayi ngenda ku mirimu gy'abalodi. Kati munnange nga ntuuka nga tugenda n'ono omuwala tutuuka e Dubai nze mmanyi ngenda kusisinkana be nakolagana nabo bemmanyi wadde mbamanyi ku media naye olwedde twali tukoze eki twemanya awo wetutyo ku chatinga biki otuuseeyo kati munnange ntuuka omuwala nga abantu be bajja omupiikinga ono gwe nkugambye gwe nava naye ku kisaawe yali nga agenze mu bazadde be maama ne taata bali babeere nga muddugavu oba muna Uganda yes naye nga bali bakolera eri wabula wano ye asoma bwe yamala university nga alina ogenda ofuna omulimu eri ate taata ne maama beyongereyo e Bulaaya bamuleke eri yes kati munnange nga tutuuka twatuuka saa kumi n'emu ez'okumakya e Dubai tuka saa kumi ne mwezi okumaja zawera saa watano ezemisana nga nze tebannankima iyo muwala yali mulungi akukima abanna Uganda bali bwayogera nabo ku Facebook yes bosuubirani bagenda kujja bakukima era be bagamba tujja kujja ku kisaawe tukole ki tukunone kati munnange nga tutuka n'omuwala nga tebankima sibalaba essimu tuzikuba omuwala famire ye yatuuka mangu mu kiro ekyo we twatuukira famire y'omuwala nenga baga tetuleka muwala ono kuki kusisawe ye kaulaga wa obeka kaso bamanyi mbalimba nonti mbamanyi era mbeka kasa mbalimba sagala kuyiwa abantu disappointment kumpita muyaye nenga bano bagala bantase bo bakole kibantu wale bamponye jukira ka passport we kali bo bagala bantu ani bagamba tumala bala baba kutwalo batuvano sawa meka biki tetukuleka mu mikono mibi mwana gojja funa obuzibu omwala nalemerawo ne family ye ne balemerawo bambi nga balite batuka paka ebakube simu ngamba leta namba ze simu nemba wazaba na bana Uganda ne baba kubira njaa waliwo ababadde balina mukima ate bagenze mu lugendo ate balina emirimu waliwo ate abamu kwabo omukazi asindise bawe yagenda mukima nti ate mwe bako yes njaa fe tuli bize tetugenda kujja bemanya abalina okujja ku kisaawe tebagenda kujja kati bano nga balemera ko bagamba tubeera nawe paka nga omuntu gwe bagamba akukima ngaze nga mulindira ku kisa tuvuge omuntu we bamubuuza ova mu kitundu kinababuulira gyava ne bavuga ne badda ku olwo olugudo ne tugenda ne tushopping nkoko mu katale ntugule enkoko maji bye batwala ewaabwe ne baali tebakoma Dubai abantu abo nga bagenda Abu Dhabi jukira tuli mu Dubai ne tuvuga ne tuvuga zawera omusanvu gw'emisana nga bankima baali baze nga tebajjanga bano baagala abantu ale waabwe bagamba kibakuba amasimu omusajja yatuuka saa munaana ogw'emisana ne bamubuuza gwani mu Cameroon sina muna Uganda bana Uganda baliwa nti ate baliwo bali bize omusajja mu Cameroon nga bampayo nga bagamba wegendereze tugenda kubeera nga tufollowinga tulabe mu Cameroon n'omu Nigeria otegererangawo nti bitabuse natya naye ne bampayo ne nva mu mikono gyabwe mmotoka yaabwe Saja nantwala we yantwala yanninyisa bus ningamba luwedde omugagga kuluwaze Saja yanninyisa bus twasoka kutambula tusala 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 twambuka paka itwagenda ku bus station
Netulinya, twavuga olugendo ninga omusajja antwala wagenda ndaga kitundu ku kitundu kuva Dubai. Nenga ate tetugenda Abu Dhabi wabulanga tulina gye tudda bayita ya Ajumani. Ajumani? Nga Ajumani ye Uganda? Yes, neri wali ya Ajumani. Neri wali ya Ajumani? Hey, okay. Kati nga tuvuga ngamba wano bayita ugundi, wano ugundi, wano nga nsomera buli kitundu. Akuwe ngeri gy'oyinza okutoloka. Tuli mu basi. Kati bwe tutuuka Ajumani msaje nagenda ku kizimbe ekiwanvu ennyo. Teyampisa ku madaala yanyiga lifti. Nga tuyingira nga tugenda kule eyokutaano waggulu kati tutuuka ku eyokutaano akonkona wabawo omukazi aggulawo yaleeta misinde kazi ng'ayambadde eby'abawalabu nga ggwe kennyini naye teyali muwalabu weewuunyi yali musiranka musiriranka ng'alinga abayindi alinga abayindi naye wali obaawula ebyo ebiseera oba kati nga sinna kye mmanyi olwo nategeera na luvannyuma musiranka ate oba yeebuutikidde ate n'ekirala nga toyinza mmanya musiranka muyindi bafaanagana omukazi najja ebangambye mbadde ku ofiisi ebangambye muwala wuno tumuleese engamba ani ono ate abana Uganda baliwa nga bosi basanga kiki kino kye tuliko ntandise okulwala n'ebitengo bitandise okukuba n'olubuto ekidumu sikyazze dda nagamba leero nfudde mba amanzi ekidumu sikyo kyankwatira Uganda sijja kulimba nga ngenda okusimbula era neŋŋamba n'okugamba ebyokugenda mbisazizaamu ne bankubira bali abeeri Toyiwa ddi? Biki? Nebayomba nebatabuka. Ekidumu sikyankuba. Pressure nezinkuba nenkankana nindwala omusujja gw'ekitengo. Nagenda mu ddwaliro nebankubayo empiso zizo n'amakerenda nendyoka ninnyinnyonyi. Ntuuka eri kiddamu. Ekidumu si ku madaala kwennyini kwekyaddiramu. Ekyo jjajja wange agamba ekyo kyebikiro okunya ekyebikiro. Lifti. Musajja antwala oyo. Tutuusa akakazi kaguddewo. Kakazi katuukira ku kimuleeta passport. Akasilanga kansaba passport musajja ali wano ebbali omukameruni atunula neŋŋaanira passport kunza ani ansaba passport ankubye oluyi eyabizza amatu omugenyi tannaba na kutuula situdde siyingidde ku mulyango oluyi oluwambalira nze ndi n'omukameruni ku mulyango omukazi atutunuddemu bw'ati oluyi pa sirina kye mmanyi munnange yasaba passport oba yalowooza asaba abimanyi nti mmanyi ebyaba Kadama simanyi naganira passport passport yereso olugalo twekubye ansise okuva ebweru anyingiza munda ntutte mu kiyigo twesibiddeyo twekubye nalaba ndi bubi natabula sabbuuni owa powder nentola amazzi nemuyiwa mu kibaafu ky'amazzi bwe nti ekibaketi nemutabula nemuyiwa wansi naserera nemusindika bu nagenda nakubawo kanu bane omukazi yayimuka n'obusungu Kadama nzita ati haa omukameruni ngadda ku lujja lumenya ngayingira mubadde kirwaki okuba omuwala muwala aganidde passport ate amanyira nkuba twekuba twekuba ngensawo sijiganiddekikubya ngensawo njiganidde siwaayo passport leta ko omusajja Agnes wano tebasigala na passport naye ate abadde talina kukuba waayo passport tebasigala nayo konze byebikintya nti ebeera ku ofiisi konze ofiisi yeeriwa abenzijiridde baliwo abannayuganda bikinze sibitegeera kano omusajja kyamuggwako ng'alaba sikitegeerera ddala abaakusomeramu wano tebaakubuulira tewali naako naye kati omanyi kyenda byawo sente zino zewawaayo zaali zaabwe zaakulya nedda baali bantunda nkyali Uganda ate nange ne banzijjako sente ensobi eyaliwo kujja ku bali be banguza abakameruni ate nange ne banzijjako ng'ate bali tebamanyi nti nasasula abakameruni bamanyi bo be bansasulira tiketi ne visa mpulidde nnyo ebintu ebyo nti kampuni zino ezitwala abantu ebweru zisooka ne zigamba jangu tukutwalira bwerere waliwo abatwalira obwerere kumbe gwe bagambye nti jangu n'omutwalo gwe bakutwalira bwerere waliwo eyagguze dda bamutumya abantu nga nkaaga naye nno kangambe sente zonna ze bakuggyeko gw'oziwaayo olowooza ogoba ku bintu byo bakutwala kumbe oli bamutuma dda abantu kangambe bibiri babasasula dda sente nazaazirina kati ndowooza zempya ezikkubya oli agamba omuntu gwe nnagguze Yes, amanyira atya, amanyira atya, mwala twamute kuba oyo mukazi eyankuba yali akolagana ne bano bakono abakameruni naye ng'olw'okunku kusobutategeera kigenda mu maaso bano abakazi banteeka kugundi y'oyo omukazi accommodation naye ng'ofiisi zaabwe ziri bbiri kati omukazi bwankuba n'atabuka ng'alina obusungu bungi omusajja n'ajja n'ampooya weya nanzijjawo nangamba waayo passport ne bagitwala ne bangamba naaba ogende weebake olye waliwo akayindi kaleeta ebyokulya ne bangamba weebake ojja zuukuka tugende ku ofiisi naye gwe bakubye
oberamu naagalya omuntu afumbye emmere naagizira buli kimu nakizira tewali kye nakwatakaate ate nvaako ebyo n'okubawuliriza nga sibawuliriza nga njagala yita mu butuli obwali mu madinisa gaayo naye nga bulwamu kamera zikulaba ate nga n'amadinisa galimu obutimba n'emitayimbwa obutimba n'emitayimbwa mu kiyigo mwendi nga mwewali gapu w'oyinza otolokera wokka yes naye nga kamera buli kasonda kamera ngamba leero mpedde nanaaba okunaaba ko nanaaba naye saalya wabula neebaka n'obusungu we badda nga bagenze nasangawo n'abawala nga bangi balinga mu bibiri bisatu mweyo nyumba mwe bantadde nga nze simanyi we babakuumira we babajja okubatwala ate mu butale gye babatundira mu zi woofiisi kale kanziyite woofiisi gye babatundira nze nga simanyi bawala kye bakolawo simanyi bali ku ki mwaba abawala mwalimu abanayuganda nedda taata gwewekeyalimu kyovalaba nabonaabona kubanga nali ogu waliwo bayindi basilanka bafilipino indonesia bangaladesi ethiopia be baaliwo tewaliwo munakenya tewaliwo munayuganda munayuganda naliogu ero ate oli omukazi gwe bantwalako tayagala baddugavu takolagana nabo tayagala baddugavuyakusimbiddewo oluyinga oli ku madaala si luyi lwokka yankuba nnyo nemwekuba paka mu kiyigo ale wali omusse kubasebwa okusindika omuntu muyiirawo sabbuuni nemusukuma awo netulyoka tukwatagana ngu mu kikonde olawe wali ogenda okufa mu lunaku lwosusokuba abakufa omukameruuni kintu kye yakolamu ekirungiko kuŋŋamba mu luzungu naye ng'alulya naŋŋamba kola ng'abafirika we bakola lwana kifirika fe tebatulinnya ku mitwe abafirika bwatyo bweyaomukameruuni yali akutaasa naye musajja bwatyo bwe yayogera konze toyogedde wensitukinye jukira abakameruuni boogera furenki ategeeza n'oluzungu lwe naye lwalirwa lwabitege kati ekisiranka neŋŋamba kati kino nkimaze kyali si kyekiri awo ekitegeera ennyo netulwanagana netufuluma nenzikiriza nempa omusajja sipasipooti saagiwa kikazi nagiwa musajja ndeese n'agitwala nagaa ngenda gitwalayo ku ofiisi netugenda bwe neebaka ne batwala abawala bano bonna mbu bagenze ku ofiisi simanyi ofiisi ki nze mpulira ofiisi abawala ne baggalawo banzigaliramu ogu mu guzimba kamera ze zasigalawo zokka okumanya neebaka n'obusungu n'okuwunga n'okusoberwa kyentuuseeko nazuukuka nga ndowooza neebase ne bukya nentuuka mu lunaku olulala naye nga nkyali mu lunaku olu lumu era ne badda ekiro nga bava ku zoofiisi ne bansanga nga nzuukuse omukazi yakomawo era kutandika lutalo tamala era yakutandikirawo ebi twaddamu olutalo luliva omwange bane natulugunyizibwa omukazi naye nga ninda bannayuganda abantwala bajja ddi kati paka nakwata essimu nemugamba njagala kukubirako bantu bange omukazi bw'osaba essimu okubira abantu bo tebakugaana mu kukuba essimu nakubira bano abakazi abakameruuni bali abalala abooli omusajja bambuulira abannayuganda we bali ne beeyogeza tebanajja kulaba tebanajje balimba tebanatuuka woli nti tebanaba ne bakama abo abakutwala okukola tebanaba nti tebanaba tewanajjawo omukazi da musajja yi kumbe banfera teriyo omukazi da nti nedda bagenda kujjawo bakukime naye tuwulidde ebituusewo tuli mu kujja kulaba ne bajja bayombesayombesa oyo omukazi awo biki lwaki otulugunya omuwala biki biki kati munnange ne bagamba Agnes beera wano bakama abo bagenda kujja bakutwale ogende wano twakukuumirawo bukuumizi kumbe balimba we bantundira abo awo wenyini mweyo ennyumba webakukubye webaali bakukutunze wetuva okututunda naye nga balimba nti anti bamanyi nti nkimanyi nti emirimu gyange mirala najjirira balala mirimu mirala si gino ejja bakadaama okitegedde olwo bannimba nti waliwo bakama bange abagenda okujja okunkima okuntwalako ofiisi kati katutuuke ku bakama abo kati olunaku lwe bakutunda kuba balina okubeera bakutunda yes nabeerawo wiiki neggwako naye nga bunaku tulwana n'omusiranka aninnya ku mutwe alinnya ku mugongo twekuba amenya erinnyo lino eryeno limenyekeddemu okukuzuukusa akulinnya bulinnya akusotta akola atya mulopye mulipooti nze mugambye nebyokulyakutulugunya nnyo lwakuba tayagala baddugavu simanyi mukazi tayagalira ddala nyina ensonga lwaki namanya ntayagala baddugavu baleeta omuwala omunakenya yatulugunya omuwala okusingako nze n'amugana n'osula eno mu gye tusula n'amwawula eri bbali
Nengena nengambo muwala jangu webake waneno wendi. Beso nyue. Nengo mkazi tayagali la dala badugavu. Tayagala awanda nuku wanda. Ah. Tayagala badugavu. Katiba kutunzi mbwa Kadama. Wagenze kola chibos. Nagenda natuka nenzu kukani mbanyanti bagenda kuntunda. Nga wiki weddeko nengwata wiki yokubiri. Nentandiko genda ku ofisi zaabu. Jeba mu butale. Kati nga bwe tugenda ngayo ninda bali be bangamba okujanga tebajja. Paka nalwala mu amagulu n'enzimba olw'obutatambula n'akadukulu gye batukuumira eno totuula totambula tokola kiba banyiga bunyizibwe batyo n'empisibwa bubi naye lwe natuuka nti tukenjogere n'okumwenyamwenyaako ne bankolako interview omuwalabu najja yasooka nankolako interview n'antwala n'angula ne bantunda n'enzuukuka ne mmanya najja mu biki mu bya Kadama nimanya nti bantunda nimanya nti n'abana Uganda baali bantunda basaabala bakosaabawuliza baali aziri ezange ne balya nezino ze banguza bano nga balinda nezino era ze bagenda okuntundamu emirundi wagenda esatu era kyekyo kyaliwo ne kaakati kuba bangi nnyo bagenda kati we nabeerayo omusajja najja n'antwala ku mulimu gye yantwala tewaali walungi abaana nga basuna bavuma abakadde baawo batulugunya bampisa bubi emyezi gyali esatu abo nga bali mu bbanga nga myaka mukulu myaka 17 kati kaverine kakusuna kyo bakusunaasuna wenna bakuba bw'oba bisio maana yaleeta ekigaali kidigi najja n'akinkuba nenfunebbwa munda ne kungulu mu byene era nasibira ku kitanda kati awunendi poting ewaabo abakazi abakameruni nogambe yo tukujjayo kuba abaana bajja kutta ate tebalina kuyisa mu maaso ate nga n'emirimu nga bantulugunya mu mbeera nyingi nga n'omusala tebagumpa nga n'omusala tebagumpa era baagusasulira nga banzizizaayo office omusaala ogwo bakadama ababeera mu Yekiyumba babasasula batya mukama awanyuka najja nga tusawe omwezi wegugwako n'akwata sente n'azikuwa ziba za akawunti n'aziteekako ziba za mu ngalo n'azikuwa kashi ate kashi akola kuba omanya ntuufu si za bufereje ziri takulimbya akawunti zo bayinza okukufereramu wakiri ne bwakusasula omwezi egiddako akozesanga ekipapula kimu ekyo ng'akyokesa n'okulimbanga nti ntaddeyo ye n'akuganze nateekayo gwe nenga teziberayo kati akawunti ogigulirawo bakutwala okugulawo akawunti olaba kirungi gwe n'osindika western bikino okakasa nsindikidde abantu bange gundi ajeyo sente gwe kenyini okay. Kati munnange gwe nagenda ku mirimu ne banzizaayo nga ndi nabubi nasooka kujjanja bwakuba obwana bwampisa bubi ne bano ne basasula sente ezo ne zikola okunzijanja bano omwezi omulamba era gwe namalawo nga sinnafuna mulimu mulala kati olwo omwezi ng'okolera mmeka asooka oba wakakadde asooka wakakadde mu Kiyumba wali akola okusinga keezo bongeza buli lwobeerayo ate bawa ne tipu ng'ogenza awalungi bakuwaayo ate osobola n'okukolera bano abalala ab'omu biyumba sayininga awo nabo nebakusasulayo kitegeeza oba ofunye ekiyumba ekirungi obwakadama si mulimu si bubi omenyeka emirimu gye gikumenya ate era obasanga nga tebatulugunya tebakuyisa bubi era obeerayo siteri kirungi naye ate era waliyo ko nga balinamuko ku bwongo baasomako bizibu ki bye wafunayo ng'oggyeeko ebyo bwana okukuba nagenda nengenda mu Kiyumba ekirala ate otuuse eri bakubbye kitegeeza obuzibu bano bakubba sente zo ne bakutunda ng'omuddu kati oyinza tutuuse mu Kiyumba obonyebonye nga Kadama bwabonaabona ofunye Kiyumba omusiranka yantulugunya n'obwana ate nabo ne bongerako okuntulugunya obwolututta okuzannya mu Kiyumba ekisooka ngamba kati nsi gye tulimu tukyali Dubai kati munnange bwe nava e Dubai bwe naddayo ku office n'enzijanjabwa kuba abaana baali bankubye kiddigi bwe najjanjabwa ne wayitawo omwezi omusajja najja n'angula omulala yeye yanvuga okuva e Dubai n'atwala Abu Dhabi kati tugende Abu Dhabi bwe yajja n'ankolako interview njagala mukozi nina abaana bange babiri mukazi wange akola nange nkola twagala muntu akuuma abaana ebirala tulina abakozi abalala emirimu emirala nga bwagamba omusajja bw'ayogeranga buli omu awulira munnaye anti wali ajja abakutunda nga bawulira n'abagamba era bye bawandi mubeerawo mu Kiyumba mukatale nga batutenga emiyembe baziyita ofiisi nenze nkayita katale oli najja n'atunula n'aga tubeerawoagabangirizi ono nga mweru ono kati n'alondamu okusinziira ku kala ajja ayimba aveeri
na Uganda wabanga kwa jiri de Ethiopia mu Indonesia mu Filipino Siranka mu yindi bwatyo mu Bangladesh aja yogera ye omuntu gwagala kati bano abagala okubagula ne bayimuka nze mugenda ne babakola ka interview banaga sagala nabazo okukinera nabo gye bali eri batali nabyakole uwe na Astra family ne bajja ne bayita mu balambula ne bekinisanga abagula ninga bo ogwo muze gwabo okujangu kuyita mu okulaba bakadama obungi bwabwe bwe bafaanana ensolo ezo bwe batunula bwe okulimba limbo okukiina era beba abatwala abakozi ne befula nti baguze n'aba ne bavugamu bwe bati ne bakuzaawo Nebasaba ne sente zaabwe ze baguze omuntu. Agamba obwana bwe kangedde mbalage bwe tugula ku bantu. Era mukozi ogenda okulangaga kyokka banneetoolozaawo just nabyo gyebiri. Waliwo ne bano n'atuusa n'ewaka bu nazza. Ne bamuddiza. Lwaki tebateekako goods once sold and not returnable. Ogula kadama tomuzi. Mulimire bakadama abekyanga. Oluba omutuusa nze kino ekiyumba sijja kisobola banzizeeyo. Mulimire bakadama akola wiiki, akola olunaku, akola omwezi, akola omwaka, akola emyezi ebiri, bwe watyo. Osobola n'okusalanga amazima, andunda lunaku lunaku. Yes, oyo naye nga gyali nga ye oluba kiyingira ekiyumba panga yekyanga ng'avaayo n'ekikumi. Tosobola kugamba nti nno nze ku office kwendi kuba kati wano nga wano mu Uganda tulina abaana n'ogamba nti saagala mukozi naye waliwo ajja n'ayoza n'agenda abo babayita part time eyo kampani gye ziri nga zitwala aba part time lwaki temugenda mwezi cleaning eri expensive okuteeka mwezi genda ate n'ekirala n'okubafuna abo aba cleaning nabo si byangu oliyokugamba nti obeera mu kiyumba Teri mwana atayagala cleaning ne yebana abatutwala be batukola obubi ne batuteeka mu biyumba. Lwaki nkugamba nti cleaning nnungi oba free. Olina zidde off. Otambula ebweru. Teri mbwa ate bakusazeeko omuntu bakukutte n'omusajja. Teri mbwa ate bakuwaayiriza kino. Kuba ojja buzimu maka kalina myaka. Abaana ba cleaning bafa bubenje naye tebafa nga ffe abalala mbu oba bamuse. Bafa bubenje ate balina chance ntoneefa. Abaana kuba teriiyo kigenda. Wano mu Uganda tewaliwo kampuni etwala abantu ng'abo negamba nti yo yabakirina. Kuba mpulira balanga security. Be batwefuulira bo bennyini naye nga webali. Webali abatwala kirina. Nditeekamu bwezi naye ate wekanga ng'era bakutute mu buyumba. Naye nga mulimu n'abalala. Kubanga tosobola kwesiga kigambo kyawano. Kasitoma lwo okulinnya ennyonyi nga kaweddemu. Oba tokyayina se. Yes. Kati bakututte wa? Munsi. Oli azze okugula oba okubiri akutute mu nsi. Abu Dhabi. Kati ovudde Dubai. Oli Abu Dhabi. Omusajja nsayininze nti era kula kukuuma baana kubakuuma kubalaba maama abwe atambula nnyo. Just woba obakoledde kubagololera ku ngoye ebirala tokola waliyo ki abakozi. Ne tugenda omusajja nti mu makaage. Antwala mu makaage. Bwe twagenda antutte mu makaage nti ye ne mukazi we n'abaana n'abakozi baagana. Twatuuka n'avuga twasimbula emu ey'ekiro okuva Dubai. Twayingira Abu Dhabi saawa 5 ez'ekiro. Bwavuga bwapaakinga bwagenda mu supermarket oyagala kulya oyagala ki. Nze nga buli kimu kigaana. N'avuga munaye mukama yayamba twatuuka naye nga mutya mu ddungu kiro tuli babiri mu mmotoka. Budde bwakira ate nga matumbi budde. Twatuuka Abu Dhabi n'ayingira mu kikomera ekimu. Geeti tebaamugulira yali nzigule. Bwayingira teyatuusa mu motoka okumpi n'ennyumba mayigeeti zaayo mpanvu yakomange munda naye nga ku kkubo n'angamba vva mu motoka jjamu n'ebintu byo ninvaamu ninzijjamu ebintu byange waliwo omuwala n'abakubira essimu omuwala n'ajja bajja infact abawala babiri omu yajja awerekerako munno omu Ethiopia n'omu Filipino ne bajja tebampisa mulyango gw'emiryango omusajja n'angamba nga nva mu motoka nali mmanyi ŋŋenda naye wabula yagamba bugamba madamu we Mariam bwatyo kwanza yi madamu wange mukama wange omukazi ye Mariam nze mukama wo omusajja madamu we Mariam neŋŋamba lwaki oŋŋambye bwotyo nagamba nkugambye madamu we Mariam kubanga waliyo nambalira bamadamu abali wali Amda waliyo Fatuma waliyo waliyo Sala baganda ba mukazi we ne maama wa mukazi we ne baka banyina ba mukazi we kumbe omusajja baayawukana n'omukazi naye ng'atambuliddwa omukazi abeera na waabwe
Omusajja alina amaka amalala era nnimbi antwala wuwe kumba antwala waabwe wani? Womukazi. Womukazi. Olabye bwe batulimba Abawalabu agenda okusuula mu buzibu. Kati munnange tutuuka. Alabika omukazi yamugamba nga emirimu gimenya biki biki nanga nja kukugirayo mu. Bwe baamala divorce, omukazi wa ddembe okusaba ky'ayagala. Hey. Osaba ky'oyagala kati ye yasaba mukozi w'abaana. Naye n'omusajja nga kimukolera kuba yali takyasobola kusemberera mukazi wadde okwogera naye. Eritoyoge we muba mwawukanye. Temwesemberera, temusisinkana. N'okuyingira oluusi teyingira. Temwogerazaganya wadde ne ku ssimu mwawukanye bbaasi. Omusajja olwedde yalina omukazi omulala n'abaana abalala basatu. Kati nga nze gw'alina okwogera naye omusajja okulaba abaana. Nze mba mutwalira. Okutambula atambula nange. Buli kyayagala akubira nze. Ng'akusasula bulungi oyo? Omusajja ye ng'asasula bulungi. Kuba yali ayagala ndabirire baana. Baali bakonziba n'okukonziba. Nga tebalina ke. Omukazi yalina obuzibu. Kati munnange bwe nnyingira munda. Omukazi yali ku madaala waggulu naye nga maama we waali mu nju ne taata we bannyina baani baani eno. Wansi n'abakozi bano abalala. Omukazi olwawulira nti nzize yadduka ng'akyali ku madaala waggulu n'ayogera ye gwa Agnes konze yenze nze Mariamu nayawukana ne bbaa abangu awo ng'akoze olugambo lwabwe olubajjudde ambuulira nga bwe yayawukana nange ne bbaawe ku madaala tannakkana wansi kumbuuza nti omulabako essanyu oba kajja kadduka ekiro ekyo puresha zimukubye oyagadde bba oli mujja wa mangu ago. Oli mujja nga ate bakulese ng'omukozi. Ozze namusajja mu motoko bali bo musajja ne bw'aba akujja distance ya kilomita emu. Naye ng'otambudde namusajja yekka bakubuuza akutuusirizaawa mulina gye muweseeko akoze ki? Babamanyi ndowooza. Ffe batwekengerera ddala naye yajja nze mukama wo nze Mariamu amangu ago tambuziza nakumbuza nayeukana ne bba wange ekyo kyali kyetagisa okuŋŋamba ssaawa ng'omusajja takiŋŋambye nti yayawukana ne mukazi we. Naye omukazi yannangirira ekiro ekyo nga yayawukana ne bba amangu ago nampeerawo emirimu kiro bakuwa akafaliso ne yunifoomu zizo ku makya ssaawa 10 kero otegeka abaana bagenda ku ssomero olyoke okola emirimu ogenda kukola kino ne kino ne kino bakutwale webake saalya. Baatwala butwazi nga nneebaka okutuukayo omwishopi yange andaga ngenda okwebaka teyampa kitanda obumanya emitima kampa wansi neebaka munnange bwe kampa wansi neebake omuwala kumbeomubaliso gubagwa inchi meka kabiri tairo n'ogiwulira empewo ate ne esiku eri ne tailors nazo nga zinyogoma n'olyoka mpulirira nga ate nekyeweebise si kyekyo ekimala kata wange ku olwo lwennyini empewo ate kumbe enzize nga waliwo n'omufiripina era omupya eyazze ennyumba netuwuumira ennyumba netuwuumira netubeera ku bunkenke netubeera ku bunkenke tutunula ku ssaawa tulinda emirimu gye batuwadde tuli ku bunkenke tetumanyi bigenda mu maaso gatwebakanze n'omufiripino ffenna tuli bapya ffenna tetubitegeera nnyo ate omufiripino yali namukadde bambi ng'ate yakafiirwa bba kati wakolayo bbanga ki Abu Dhabi myaka ebiri n'emyezi ena myaka ebiri n'emyezi esatu mweyo nyumba gye bakutunda ku olwo kuolwo waguma n'okkiriza okole mbuuza lwaki naguma nanti kyenjagala ommanyi neeri singa si bwana kuntulugunya n'embeera gye nayitamu n'obutayagala kusasula nandivuddeyo munne sandivuddeyo olw'omusiranka gwe nkugambye yantulugu gye natuukira naye ne wano ekyaŋŋaana okuvaawo lwa musiranka nga buli we ndowooza office buli olowooza ekitegeeza baamuteekayo ngaamugamba kati bano bakube nti waaba avuddewo tafuna kimuleeta kudda olaba ekisinga okumbonyaabonya mu biyumba office kutya office mpulira abantu babasibira ku office ne bafiira nawo babakuba babatulugunya babatuga babasala babasiba abawalabu batta ne bana abatutwala bennyini nabo batukola bingi ate be basinga obutemu basinga abawalabu omuwalabu asobola okusaasira ne bano akola kyagaana ne bagamba omuwalabu yamusooba si kyowese nandi babeera balaboogera basise myaka sente yes wese oba bamusa ate bw'ofa chansi nnungi nnyo ng'ofudde bano boolaba be basaba sente si bawalabu si be basaba mu bukadde bisatu bitaano
bimeka nja kujira lwachi bano be basaba mbulira lwachi je tugendo eno jenvu de Saudi jotegeje ntegere yes je ntegere de lwachi bano be basaba kati wano mazee miaka 2 ne tutu nkoze tubadde ku mbirigo no mukazi era nawo naita mu mbigo za bana ne okusinga mukazi ne family ya tena okumpitanga mujje buli sawa ali asente zanga nsayininze mirime emirala njikoze basasudde ye bosi wanga nsasula mpa bitundu omukazi bichine yenga bosi wange ngera ayongera nage na maso nga mulungi Miaka ebiri. Nakole miaka ebiri. Nemyeze sapu. Kale nemyeze sapu. Akasende kongo kafuna. Nalisi vayo. Nalisi genda vayo. Kuba sente zari ziyamba ba. Anate zayamba. Nemu kolona. Ziyamba mama. Baganda bange. Zikola binji. Inawa nekona kubuze. Bangiru te wamala yongo okoze. Abana bali baso. Matenga abasinga ni nabasini. Angate bali kumasomero gabe. Inawa nabasiniyo. Abana bange bali musamba. Waplay malariyomu. Ngukula bulungi. Wa primary ali. Nikitegeza si. Sisini yo mlezi huyo wa university. Senga si musiriranka kukuba musengo cyanyirira bitya. Kubera ne Saudi yakutude. Saudi yakutude. Sijja kuwairiza nava Abu Dhabi. Ngandi munyirivu ndi munene ndi mulamwe rambadde wano kugende Saudi. Bifana nyogena bila bane video labe natuka ande Saudi nali mfana nante ranvudde yonde kubana vudde Saudi nganinga kati. Ngatendi mufu. Zina weeks bilize. Nza na jagu na umwezi inga 15. Wakakoma huu? Mbade kuchitanda weeks bilize. Zinzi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 z
jo juzi wano katwangu engeri yobudde kati munange wembele yo mchiyumba kunyirirako bade subira abaziria baziria mpiti wafuna yo abanuma abanuma byenkoze nkuze byenkoze okoze ki mwafrika wano nazimbira mama ange ne mugulira nimperera na abana bange era kati mbade enda kugamba tuli sponsored by Home Connect Properties. Yes. Kampuni Afrika enkula akulana kuba kuzimba era yes. Bale enda kubuza nze omuntu yena wagenda kuchiyo ngo giyeko bino tusendeze bazilide bichi soka kubuza soka kubuza ozimbye ya kayumba woyinzo kugamba kati nkoyo bona abona Nero linga sinagenda buwalabu nga nchakole era munono kwetolola nali nguze bingi nende na mayumba ne bupoloti ngera nkoze bingi naye bano bantu ala America wa beba bikutu beba nesigaze bitono kangu buzi kwe mbankoze bintu byange ninafa anjakala kutamla kukola kukunge musabe ningata lekera anga okola ne mukazi Basinga sente kati munanga sonyi wokogene sibasinga sente naye nange yakola ne te bakowanga ate bakadde ne kitegeza bashali bagumate ensi bashali na future banyize nina system ya inze kebe sim sisobola kujitunda ngule endala kyenfunye sikyejjako yo system ya yes kyenfunye sikyejjako kati ne uyo muntu ali nayo mukama ya nyamba wadde abali abalya nezaalu mazaalu maneza fazafa netegekera awange nganze awalala awatali awo omwana nentegekera ne mama wange olina n'omwami abadde wali yafudde nga nva Abu Dhabi ate yafudde ki covid sandi vudda Dhabi kubaba ali tebanta ngolo bampambye mbakole date ngumidde ebizibu olwofuuse kafulu w'omukiyumba kitegedde kasito kikube w'omuwala bino malako n'okwata contract endala oba ofuuse ate nalinga ngumidde naku nalinga sidda ku office sagala kiwulira olw'ebizibu nga b'office ne bagamba okunkima lwe bawuliranga ebizibu ebyantuukaga ka Abu Dhabi nga baagala bakibe nga nze nguma ngamba sidda eyo ne nguma ne tutoba Abu Dhabi obaali baganya okunta naye essimu eyakubanga ebikabba wange eyanzijawa Abu Dhabi ne nkomawo ne bagamba okomawo nti nkomawo naye nagamba mba simatuse nentuuka wano musajja afudde bizibu byebizibu abaana kusoma biki nenkwata ekipasipooti nenkikubawa mu kampani ngende wa Saudi nkole mpaye ekipasipooti twalwawo simbula twalaba ebizibu bingi mu zitraining gyabwe ze batutwala ebirwadde twalala bingi mu hostelo zaabwe ze batuteekeyo ebbanga tulwaliddeyo ebitugayo ebikola bitya abaana hostelezawane Uganda zaabwe yes Ewane Uganda na wo nyinyi obonabonera walowe batwala ku training kuba uveyo ne kyalo kyo bakutwala kola bintu byabagagga tobita tobirabanga ko manyide ku macho obamuzi training era nodde ne muzi hostel
naye obwo obudde bwe twali mu twabonabona ne Uganda yennyini ovawo ng'obonyebonye ng'oyise mu bintu babeera bakozesa training kumanya gy'olaga bayeka bakikolanga magye omuntu ofuuka omusirikale nedda ate twali oledde tumanye ebyebuwalabu naye tengeri gye twali mu ziloko down juzi wano jo wano ne batuteeka n'abaana abaawa abangi abaana baalina agazibwa abaana baafuna ebizibu twabonaabonera ku zi hostel wanate Uganda ne ku training nayo era nayo twabonaabona kuba twavaayo teriya yavaayo nga mulamu abasinga twalwala ne tutuuka Saudi twabeera mu quarantine one week quarantine bwe yaggwako kati obuzibu bwe nafuna ntuuka jukira nkyalika ennaku y'okufiirwa ebizibu bingi wano tewali ssente ate bali mu lockdown Saudi ogenzeyo bangaki omazeyo bangaki nva Abu Dhabi omusajja afa nvaayo Abu Dhabi nzijja okuziika yali January this year guno omwaka yes bwe mmala okuziika mbe nejjanjaba kuba nali nkubiddwa pressure n'omugongo nga gunnuma olw'emirimu gyawa Abu Dhabi oba Abu Dhabi ngenda okuvaayo ng'abakozi bonna bagenze mu holiday ate n'abalala nga badduse abapya badduse batya emirimu biki nga nsigadde watya omu olwo sikyakolera mukama wange yekka nkolera mansioni yonna naye ng'osayininga era kinene ng'osayininga naye nga mukama wange omukazi ng'ateekawa ku nsawo ye nga zenkwatako ze za mukama wange omusajja ate nga mukama wange omusajja zanteera ku akawunti ya mukazi we nga naze ateekawa tegeeza mukama wo omukazi yalinga akubba yanzibira ddala emirundi mingi ate neeno gye yantwala okukolera abantu be yansayini era nga basasula ye n'ateekawa paka omusajja yamugamba kwata fulu salale wa Agnes ye n'omumuwe n'amugamba mumuwadde teyampa n'ekikumi nentuuke ne Uganda ne tuyomba ekyangaana okudda mukazi kugaana kuleeta ssente zange n'angamba jangu nkusasulire eno ba n'amugamba ajje omusasule nti ye nagaana ne ngamba azimpeera Uganda kasitakaagaana nakwata lye Saudi ne ngamba sigendayo singa bansasula njagenda nzigyeyo ne kago yange kuba kago zange bakyaziremedde yes naye omukazi yagaana yakwata ssente bwangu tugende gy'obonaabonedde enkuba eyagala ntuuke Saudi kati bwe tuva mu kalantini tugenda kumbe gye ngenda okugenda bano gye bantunda ekiyumba abawalabu baali balwadde nga balwala kolona abawalabu tebaayogera nti balwadde nga bajja kolona yannumako edda myezi nge ndowooza kati mpezeza emyezi etaano yes kati abawalabu mbutayogera nti oyo omukozi mugira mu musiga zava mu kalantini nava Dubai mu kolona teyannuma badde Uganda atannumye neekuumye nno nzingeze Saudi nga ndi mulamu ate bo bankimye ogudde mu kolona bantu te mu kolona waabwe annuma ate bagamba mbakolere ne mbakolera nenkola emirimu olumbe ne lunuma ebifaananyi we bingenda bikulaga ndi ku oxygen naye nga bakuyita okole nenkola olumbe ne lunuma kolona nanjabye obwongo nandwaza ekiwanga nendwala ekifuba nendwala omugongo ne alusa nezitukanga sirya nkola misana nakiro banje emirimu mingi ng'ate ndyogu musajja w'abakazi basatu nga bazzukulu abaana abagenyi emikolo gy'emikolo n'enkutuka kuba ye tulemeseza tujja kwongerako tugende ne ku mayumba ago g'ogambye g'okoze lunuma bwe lwanuma nendajanira abakampani tebanyamba kuntwala mudwaliro nakunzijayo oyo kolona mamange nandagirira ebidagala nemuwona olumba olulala ne lujja ebintu nga bintu nga binkuba bintu gumbula abalaba da final channel omukyalo olwo ndugenda munoonya paka kugyekoledde atuwe emboozi yonna obudde bwe butuganye munnaye nkuba namwe mugira abatuli Uganda ate yalinza obwedda anyway this is the final channel tujja kontinuingano ne part 2 enebadde part 1 tujja kudda mu mapa